Mukama yebazibwe bassebo ne banyabo mbaniriza ku mutimbagano Facebook. Katonda waffe yebazibwe nze yiga Peter abyocha tuli kasubi. Twebaza Mukama kubanga tusaba. Church zayimirira olwa coronavirus naye Yesu yasigala nga akyali mulamu. Era tukolimira buli mwoyo gwonna ogwaleeta ekirwadde kino. Katonda wa Ibrahimu jangu sala omusango ogwe mulinnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Soma Yokaana sura 14 olunya olusooka. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga. Mukkirize Katonda era nange munzikirize. Mukkirize Katonda era nange munzikirize. Mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu. Mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu. Singa tekiri bwe kityo nandibagambye. Era singa tekiri bwe kityo nakyo nandikibagambye. Kubanga ngenda okubateekerateekera ekifo. Nze ngenda kubateekerateekera kifo. Era obanga ngenda okubateekerateekera ekifo. Era obanga ngenda kuteekateeka kifo. Ndikomawo nate ne mbatwala gye ndi. Ndikomawo nate ne mbatwala gye ndi. Nze gye ndi nammwe mubeere. Nze gye ndi nammwe mubeere. Era gye ngende kubo mulimanyi. Gye ngende kubo mulimanyi. Amen. Katonda Yesu agezaako oba atulambika. Katonda yateekateeka obwakabaka bwe. Obwakabaka bwa Katonda bufuga wano ku nsi. Enjawulo eriwo nti n'obwakabaka bwa Sitaani bufugirawo. Naye wakati wano ku nsi awali obwakabaka bwa Katonda n'obwakabaka bwa Sitaani, omuntu asobola okusala eddiiro n'atambula nga ye wa bwakabaka bwa Katonda. Kati omuntu atambulira mu bwakabaka bwa Katonda yatya. Atambulira mu maanyi, atambulira mu buyinza. Kati ensi egezaako okulimbalimba kubanga ensi ya mubiri. Ensi eri connected n'omubiri. Eby'omwoyo ne bibuzaabuzibwa n'otabitegeerera ddala. Naye nga waliwo ensi ey'omwoyo ewali obwakabaka obw'emirundi ebiri. Obwakabaka obwa Katonda n'obwakabaka bwa Sitaani. Naye omuntu bw'abeera mu bwakabaka bwa Katonda abeerera ddala mu bwakabaka bwa Katonda. Kati Yesu bw'ayogera kino n'aga nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga. Olwo yali ayawula buli muntu ng'ayogera naye nga ye. Akujja mu kibiina n'ayogera naawe pasono nga takugaseemu balala. Kyova olaba kisoboka okubeera mu bantu abangi nga mulinga abali mu bulamu bwe bumu ate nga bwe bintu obiraba mu ngeri ndala. Era kikulu nnyo abantu bonna n'obaleka ne baatula bwe baatula ne boogera nga bwe boogera naye ate gwe ebintu n'obiraba mu ngeri ndala. Ekyo nno kisoboka. Nina ebintu bye ntunuulira mu Bayibuli ne neewuunya. Obwongo bwange buli kaseera bwebuuza wakati ng'abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu bonna bali ku lyato nga n'omuyaga mungi gubakuba. Peetero yajjawo amagezi agagamba oba yeggwe nze kanzije. Ate era ne Yesu yagamba nti yenze mujje. Naye yagamba yenze jangu. Era eyakisaba ye yakikola. Era ye yatambulira ku mazzi. Tewaliwo omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu ayinza kuyimirira n'aga nti nange natambulira ku kubanga yakikola atya yakisaba. Kakati kiki ekibeerawo? Ensi ekusika. Abantu bye boogera byolaba kakati naawe n'ogerera ng'ensi bweyogera. Ennaku ezo nali ndowooza ne ngamba nti naye omwaka guno wabaawo nga waliwo ekintu ekinene kubanga emyaka wabaawo omwaka nga mwaka gwa muntu. Mwaka ne gubeera gugwe gwa mbaga gwa kufumbirwa. Mwaka ne gubeera gugwe gwa kuzimba. Mwaka ne gubeera gugwe gwa kola. Mwaka ne gubeera gugwe gwa kulinnya nnyonyi. Kati ng'obwongo bwange bwebuuza omuntu bwe yateekateeka Mukama ng'omwaka guno mwagaggawalira coronavirus anamugaana tasobola. Era guno omwaka Katonda yaguteekateeka eri ensi yonna eri abantu bonna nga bonna bagenda kubeera maziga. Otegedde kye ŋŋamba? Kati omwaka guno waliwo omwaka nga yajja kati 2
biri abiri gwe mwaka munange mwe nagaggawalira ate omuntu wamwe ekizimbe ekyo twakizimba biri abiri kati olwokomubuzo biri abantu bonna baali mukukaaba lokodawuni kolona nti baalinga bakaaba lokodawuni fenga ezaffe ziyingira kubanga katonda ye katonda kati kyabayawula nakati omutima gwammwe tegweraliikiriranga ayogera eribona ne bw'otuuka gwe omutima gw'ogukwate nga gwange nze kisoboka okuba nga abantu balaba birala nga naawe olaba birala era mu kaseera ngezaako okukubiriza omutima gwange n'amagezi gange obuteesiba ku bantu boogera kulemererwa nakyemanyiiza bwemanyiiza nze ndi musumba kati mikwano gyange egisinga babeera basumba ne bwe mubeeraawo nga muli bangi muli mu miitingi onayinza okwogera kino nonayogera kino ne bwe mba mumaze miitingi mutambulaawo mugenda mu paakingi buli omu okulinnya emmotoka ye wabaawo akuyimiza ewe ebintu bitambula biti nelowooza engeri eno tunagisola ekiringa ekaluba tebakusibe tebali kukwata kati kyenkola oyo siddamu kubeera naye mukwano gwange tebakusibe yiga kati okimanyi nti bwomala n'omisingamu emyezi ebiri bwe bukadde 12 mw'emitwalo 6 ekiseera ti kuno gwoba olimu guno n'oyongera n'omisingayo n'emirala ebiri mukadde 12 tolitundawo osula bw'obiteeka amagezi g'abantu ogenda okulaba ng'ogenda ekitegeeza omwaka osasula miliyoni 40 bwe businga obala emyezi 10 ezo miliyoni 40 meka miliyoni 42 bw'ogattako obukadde 8 miliyoni 5 mw'emitwalo 4 bajja kusiba omwaka ebyo takadamba naye ate okuweereza mukama kyekikulu otegere kyeŋŋamba kandaga abantu kino waliwo abantu nga mu njiri tebasipendinga naye ng'atera baavu ayina gye yateeke nze kyova olaba nti fe tukyali wano kankigamba lwalwe nabo ku mutimbagano nga kyaki esobola obbugula naye nga nange bwe saagala kusula wabi mu myala ne katonda saagala muzimbira wabi akakanisa kali ku mwala abakristaayo n'obasinaato oyina ogiteeka ku mwala baba bagende babuuka mwala era osobola okuba ngaoyogera ekigambo twawona obupangisa naye bano abalokole b'e Kampala ab'olugezigezi ate be bawaayo ennyo batafaayo ate tusabira wali kyakiyamwereeta weweta kuvagwa wali ekyo nettaka twaligula nti amabaala gonna gali mu bifo birungi tewali bbaala erimu mpozi era obuwempeweempe buno obwaba naye ebbaala ezitegeerekeka ziri ku main zirina paakingi ziva kuno nakuli zirina ebifo ebiyitirivu bw'abanga sitaani asobola okuwa ababe katonda tasobola ffe kutuwa mutegede kyeŋŋamba kakati ate ekyo kitegeeza era kitwala ebintu ebiwera kitwala okusaba ennyo okusiga ennyo okusiiba ennyo okukkiriza ennyo okukikolerera otegede n'okugumiikirizanga mwekuli ebintu ebya katonda yabitegedde era obitwala maama kyova olaba bw'onoonya abantu ab'amaanyi mu bayibuli ojja kutunulira omusajja gwe bayita musa kyali oba kyeyaba yakikolerera okumala emyaka 4 omuntu watandikira wogambira nti weyandibadde atandikira obulamu abeere semaka ateredde alina waatudde myaka 4 yabeera semaka bwe bagamba nti atuludde atandise ye watandikira 4 omuntu wapangira wabeerera n'omukyala wazaalira abaana walowooleza school fees walowooleza omuntu okutegeka amaka ge ate ye watandikira eddungu
n'atandika okusasula omutango n'asasula omutango emyaka 4 Katonda okumulabikira okujja okumugamba nti kati nzize kukola naawe ng'alina 8 kati Katonda yewuunyisa ate 8 ate abantu bwe bateera ensi tewali muntu wa 8 pulaani era bw'osanga ow'ekinana ng'apulaaninga bizinensi empya omanya ennaku yamulumba 8 omuntu kinana ayingira ekibuga anoonya wakolera anoonya kifo mwakeeri 8 nanyini Kentake oyo kati muyitirivu naye abantu emyaka nti batuukana mu 8 omuntu emyaka 6 aba takyayiya bizinensi era bw'aba ayina abaana abatandikira okubira amasimu kakati baana bange abaganda bagamba olukula luyonka ki luyonka abaana mumugenda okumpeerezanga biki era tusabe nnyo emyaka nga yateekawo dde ebimuleetera ssente atulenga butuuzi wali bw'aba akyalina amaanyi agalimu amata anywa amata bw'aba alina amaanyi agakyali ennyama ali ennyama naye 8 Katonda wamulumbira n'amugamba nti kati nkutuma ogenda kunona abantu bange neyeekwasaawo nze njogeza birimi ekyobukadde bayibuli tekiragaawo naye tekwandakyo okubanga nakyo byebimu ku byali ku mutima kubanga yali awanise ensi yansala ensi yankwata naye omuntu yenna bw'abeera mu Katonda ensi temusala era temukwata tulaba Musa bayibuli egamba nti mu musajja Musa n'aba n'ekitiibwa kinene eri abantu bonna kuba Katonda yamusindika n'amufuula Katonda eri Falaawo kakati bayibuli egamba omutima gwe tegukolanga gutya gweraliikiriranga omuntu yenna ateekeddwa okutegeera mwali enkola y'obwakabaka mwali ekisinga okutawaanya abantu kwe kwatula nti tuli ba bwakabaka bwa Katonda naye nga tebamanyi ate enkola za bwakabaka bwa Katonda otegedde kyeŋŋamba kubanga buno bwakabaka bwa mwoyo naye ng'ate bwa ddala omuntu abutambuliramu n'awangula obwakabaka era mu nsi ey'omwoyo waliyo ejje naye kwegamba buli maje gonna gako olwaleero kati abantu ekibatawanya kyekino kwe kuseetinga obulamu bwo bubeere obw'obwakabaka bwa Katonda ebintu by'obwakatonda byewunyisa Katonda yateekateeka nga waliwo ebintu by'okola n'obeera ng'oli mu bwakabaka bwa Sitaani ate ne wabaawo ebintu by'okola n'obeera ng'oli mu bwakabaka bwa Katonda oba n'ebyolowooza kati abantu abamu ebirowoozo bino olumu omuntu alowooza nti asobola okusaba ennyo naye ng'ate alowooza bubi ontegedde kyeŋŋamba musumba nsabye nsiibye okimanyi nti omwaka guno gwonna mumazeeko nga nsiiba weebale okoze bulungi naye olowooza ki kubanga okusiba si kyekikufuula omwana w'obwakabaka bwa Katonda naye ndowoozayo si kuwaayo kyova olaba ekkanisa y'abalokole esingamu abantu abawaayo ate ne bamala ne beemulugunya kati ekyo nakyo kubanga omuntu bw'atyo nedda nga nkyabeera mu kyalo ku nsi kuno bwe kubangako ekintu kye nanyiigiranga tewali kintu kyanyiizanga nga kuddira binyeebwa ne babiteeka mu ttaka kubanga bano abantu kye batamanyi abamu bakulidde mu bikomera bakulidde wa ennyama nali ewaka omwana mutabani wange omumamwita Joshua musajja akwata mpolampola nnyo ate mwegendereza etayagala kayana n'abantu naye twali tulina omuwala ewaka n'abiga emmere n'amuteerako ennyama n'alabanga kisusa ate ye mwegendereza nnyo nza n'okubeera bwati ku TV n'awulira puroguramu za byabulamu n'abaako byayiga ate bw'ategeera ekintu akyesalirawo nga ye olunaku lumu yali ageze nnyo n'abeera ku ssomero omusomesa omu n'amugamba nigwe tukiraba ng'okugejja ennyo bw'otokiri n'abaako byamusomesa kakati tojja kubeera mulamu Katonda n'amusomesa n'akiteeka mu bwongo bwe kati nteeka okusaba
Joshua totufaako yagamba nti mala kusala mubiri guno mubiri siguza ku ssomero omusomesa yangambye nti guno omugejjo mubi n'agaana okulya paka lwe yakamukaina ne musanga nga aweddewo infact n'akola kati sayizi gyaliko n'addayo ku ssomero omusomesa namugati kati oli fayi kati nange ne muzaamu amaanyi mugati kati oli bulungi tandika okulya naye ng'eringa ku ssomero ekamuta biiki mafaajani yabigaana akati naye bamubegera emmere ne bamuteerako ennyama nnyingi n'atunulira bwati omuwala najja n'ambuzana nti dadi kyabuvunaanyizibwa omuntu okumutikira ennyama ku suwaani weti ng'ate tajagala nemugatira ani agikuwadde nanga ntigumi nempitago nemugatira akati ono ku by'okumuwa omalanga kukkiriziganya naye kakati naye obwongo bwange ne budda neŋŋamba Katonda n'akyusa ebiro ffe baatukubiranga kusooka nnyama emyaka kati omutawani wange mwali n'abalala beninawaabo abatoto 12 10 kuva ku myaka 3 4 5 6 kuyingirira ddalawo mu 10 n'emeka kibooko yakusooka nnyama maama wange n'okutula bwati mu suwaani obufi obubiri bwe wataddemu yiga ennyama eriwa yigasikuwadde ennyama naye ate ogimpadde oyagala kunswaza bwe bajja wano bagambe nti tewamuwadde ennyama kale abo olyayo empisatu otegere kyeŋŋamba kakati abakatonda bwakyusa ebintu taata bamukubiranga kusooka nnyama omwana ayombera kumuwa nnyama nyingi kakati eyo ennyama gyenjogerako gye baatukubiranga yanaku 2 mu mwaka ya Easter na Christmas tewali lunaku lulala olya ennyama ng'owuliranga obaagaayo eki kiri mukamwa ako tekitegeera kintu kirala nnyo kiwooma nnyo baba tebannaba kukifumba amadu gakuyiika nina muto wange anzirako gwakubiri mulenzi olunaku lumu twafumba ebintu bya Christmas netumwegayira tugende tusabe ku ekereziya n'agamba nti oba mwe musaba oba temusaba naye kankuume emmere omwana teyagenda ku ekereziya maama namugamba nti yambala bamwita muwonge kamwogeramu namugamba yambala tugende ku ekereziya nange timugende naye ku mmere ene otegere ekintu kyenamba akati kyenjagala okulera kyekino gye twakulira baateekanga ebinyeebwa mu ttaka kubanga zenve ezasinganga okubeeza omuwendo jjukira ffe twakulira masaka olumu ebiseera ebisinga amatooke gabeerayo emirundi egisinga ne mukaabanva naye sizoni nga yakinyeebwa ne baga liiga emmere sekula ebinyeebwa ebyo n'aba nsimbyeko emmere nga n'ebinyeebwa bitokota olwe bagamba n'okoona ekinyeebwa bali abafumbi abeffe b'e Masaka n'akifumba kyonna ne mutuula maama n'alyoka abega ate abega olujjuliro muli abaataddemu naye olujjuliro lunene bwe luti n'abega kaakati n'osoobota ola ettooke bwoti ng'akyabega n'addira ekitole ekyota n'akituuza kati baatwalanga ebinyeebwa mu ttaka nga babiyite nino neeba n'abaana eti ebinyeebwa ati babitadde mu ttaka nze njagala byakusekula otegere kyetuba kulya ku bibisi kumeketa era baatugayisanga ebiziŋonyo buli kaseera ani asokodde ebinyeebwa bino mwamujje mugaye nze sinabya igasaba sinabya nange sinabya kale mwena gaya akaziŋonyo nawe gaya ko kali kalopa ogenda okajja woti nga byonna otegere kyeŋŋamba kakati n'abantu bano abalokole bw'osanga ng'asiga bw'amala okusiga n'ayomba muto tayagala binyeebwa bigende mu ttaka ye buli kaseera alaba ki sefuliya otegere kyeŋŋamba naye omuntu yenna bwe yeetegerera Katonda akola eby'omwoyo nga binyuma kubanga amanya amakulu gaabyo omuntu osobola okusiba nga gw'okyekoledde
okusinzira ku pulesa gy'oyina naye osobola okuzuula n'omanya kati obulamu bwange bwetaaga ki okuva wano wendi okwongerayo okuddaala eddala kati waliwo ekkanisa ezimu zo zamatiza abantu buli lunaku siiba zijja kubatta kubanga katonda yabalansinga ebyomwoyo n'ebyomubiri omubiri guno gwe mulaba gulina bye gwetaaga 100 ku 100 olina okulya n'obalansinga dayate otegedde kyeŋŋamba bw'eba sizoni yakusiiba neebeerako yakusiiba kakati osanga omuntu omukusiiba ebirala byonna n'abyerabira obulamu ne butatambula buki naye yesu bw'aba ayogera agamba emitima gyammwe tegikola gitya tegeraliikirira njagala kusibira buli kintu kyonna kyokola ekyomwoyo n'ekyomubiri bwenjogera ekyomubiri sigamba okwonoona neŋŋamba ebikolwa byaffe ebya bulijjo okukola kusuubula kufumbirwa kuwasa ebyo omuntu abikolere mu kukkiriza kubanga amaanyi gaffe tegasobola amagezi gaffe gasobola ntunuulidde ebintu bingi ku nsi olunuliri eri mu kitabo ky'omubuulizi lugamba abawangula empaka z'emisinde si be basinga okudduka nkiddemu abawangula empaka z'emisinde si be basinga okukola ki naye okuwangula kwabo ababeera bakiweereddwa kino kyeneewuunya buli muntu yenna gw'olaba eyatutumukira mu kintu wasobola okubanga waliyo amusinga okikola obulungi nze nakula ndaba ewaffe abatamiivu ku kyalo ayogera oluzungu n'alufuwa lwonna n'aluteeka wali naye nga n'embuuza ziri mu bigere era boogera butyani muzungu yazentye mugende muyite gundi sebwezi wiiki 2 yatambula n'omuzungu ku kyalo okwo naye ng'abebbera kupepesa nti yamuvuunulira bemulaba ku kyalo ab'amatayo omuzungu bamukolera bukolezi bati sayidi balinga abali bakasiru naye mabebbere tafuye luzungu alina kyalo abayimbi abayimba ennyimba baziyimbira ku mwenge nagani mwenna musirike nze ngenda oddukulembera tebayimbidde ku bafu batoke byebigwa ayimba n'owulire gono naye ono nga yandibadde tamanyi bapasita mugembe naye teyafuna wawaguliza emipiira gyegiri egy'omukyalo asala ekisaawe kyonna n'akikuba n'akiteeka wali naye bw'amala bwati n'agenda twalina omusajja oyo sisobola kumwerabira nze obwongo bwange buŋŋamba tindowooza ku nsi tekuli yali azambye mupiira nga musajja gwe bayita Nsanziiro erinnya olumira Nsanziiro akaala akafe bakayita eri Lusango Masaka wali twalina ttiimu ey'okukyalo naye nga tulinamu abasajja 2 omu nga twamukazaako lya kompyuta omulala lya Nsanziiro gwe kompyuta bw'amala n'abeera mu kisaawe n'Ensanziiro n'abeera mu kisaawe tiimu oba yavuddewa mwe muwe kati olunaku lumu abasajja baava eyo ne bajja batubba omupiira ne tunoonya Nsanziiro n'abula Nsanziiro alina omuze Nsanziiro tava mu bannakyeyombekedde okumanya Nsanziiro muzibu takola training mumukole yali mukuno aliwo abakazi bano abatunda omwenge bamubisse naye abantu abo baagala abantu abalina ebirabo abantu abalina ebitone lowooza emizimu gye gibakozesa naye bwe banoonya Nsanziiro n'abula ne wabaawo omwe yabatemya ali naawe yakyusanga bakyuse amanyi okubeera ewagundi emyezi bwegiti obulagamba nti namuwuliddeko ewagundi ogwo omulembe tegwaliko na boda za piki gwaliko za gaali ne bavuga ng'abasajja batunyize batukuba first half ne batukuba second half naye nga tukyali goolo emu ku bwereere balina emu ffe tuli ku 0 nendabira ddala nti batutwala omupiira guba gusigazaayo eddakiika nga 13 Nsanziiro ne bamuzuula kati ono kompyuta yazanyanga wakati asala ekisaawe n'akitagaza naye nga talina gwawo bonna baawasi batembi baawula bwawuzi Nsanziiro bwe yayingira yamaakinga bwati ne kompyuta be bamanyi bwe basanga omupiira gwabwe
natunulira Nsanziro n'agenda sayidi eri n'alaga oli n'amugamba nti omwana guno bakutaba bicycle kick kino tekisobola kumva mu mutwe nali nkyali mulenzi muto Nsanziro yagira bwati kompyuta namugati gwe gusindike kuyise wano nagira n'abuuka bwati golo teyamanya ne gwali Nsanziro yali ayambadde kapule naye nga ateeba n'okuyugaayuga ati muvakutoni bwebuli kyevegadi ekiramu ky'omuntu kikola kitya kimuseguliza ne bamuyiira sente n'agira bwati akapale ke yali ayambadde kapule ne bati ekyalo kyonna nga lifa agamba bannange musooke mukulume Nsanziro atulokodde Katonda wa Ibulayimu kakati era ne wabaawo akalala akaabaawo abo abasajja abatebi ba ggoolo balina we baswama ate bamenyekanye na mipiira yeebaka bwati mu kisawo nomwerabira nemumwerabira naye mu ddakiika ezaabiri yakuba guli nga yakayingira n'agenda ddamu mwabaswama bwati n'awaguza akasenge ne ggoolo n'amusalirako ggoolo yagwera Nsanziro n'agukubawo ate baba bazibu nnyo babalina kiki mu magulu ogwa tannasamba akukanga ati n'ogwa n'akuba wano Nsanziro n'addamu kali ne yeebaka nga n'eddakiika zibula yenzi gugenda okudda mu senta babenga abaddamu ogumala ne bafuwa firimbi egumaliriza ensi yonna Lusango yonna obwalo obuliranyewo ne mu kiro ekiro twagugumukanga tulogojja na Nsanziro mama nakuzakyokamba Nsanziro kakati naye Nsanziro tali mu Manchester abantu bazimbye ebizimbe maama wa Nsanziro akaaba omwana yansala ali mu bamalaaya fabokalo fe tuyimba Nsanziro eyo mukuyimba gye bali mukudduka gye bali bagoba bunyu ku kyalo ne bagambye ejakakwata nemererwa akamyu nkaleese naali akamyu kakireki bayinzukulu baani bonna baddukira mu Olympic yaabo babumye kati abawangula empaka z'emisinde sibasinga okukolaki okudduka naye abo ababa bakiweereddwani Yesu asomesezza n'agamba emitima tegikola gitya tegyeraliikiriranga n'ayogera kati kino ekyoga nti mu nnyumba ya kitange kubanga Yesu buli we yali asomesa yakulaganga nnyo eby'eggulu naye nga kyava akulaga nti obanga mu ggulu nteekateeka ate wano ku nsi ontegedde kyeŋŋamba kubanga singa oŋŋamba ng'ogenze mu ggulu okuteekateeka Yesu nze gw'ogamba ogenda mu ggulu okuteekateeka nze sijja leero naye abaana balina okusoma nina okulya nina okwambala nina okuvuga emmotoka naye Yesu yayogeranga ekigambo kimu naye nga kinnyonnyola ebintu 10 bwe mpanga ŋŋenda mu ggulu kuteekateeka nenkuteekerateekera mu ggulu kirowooze nenkuteekerateekera mu ggulu nnyinza okulema okuteekerateekera omwami bw'obanga oteekateeka bya mu ggulu byokka lwaki tontwala kati eyo gy'ogenda kubanga yandibaddaga nti baana bange nti ensi eno yonkabu era ensi eno nga bwe mugiraba tetulinaako kyaffe kakati mwenna nange ŋŋenda naye tusale amagezi tugende kubanga nange wano siinaawo kuki naye kyeyava atuleka wano tweyagalirewo tusanyukirewo tugende mu ggulu nga tukkusa obuki naye kyeyali asomesa ekirala kyekino Katonda waffe ye Katonda ow'enteekateeka nkiddemu Katonda ye Katonda owaki ntambudde ne Katonda ne mulaba Katonda takuyingiza mu kintu nga tateeseteese olunaku lw'enkya si lwakuna ngenda kubeera wano ku Facebook ne audio tugenda zibasindikira naye nja kunnyonnyola engeri Katonda gy'ateekateeka nkyodde mwamuyo manyi gwakugamba nti nteekateeka oguma Katonda ali mu kuteekateeka kansabe Saala
katonda wa Ibulayimu nyaniriza ekisa n'amaanyi n'amafuta Yes. ekisa kyo kirabisibwe Yeah. maanyi go galabisibwe Galabisibwe. onogo gulabisibwe Gulabisibwe. ekituufu kiri nti oteekateeka Oteekateeka. n'omukyala gw'oteekerateekera embaga n'omukyala gw'oteekerateekera obufumbo Yeah. olina omusajja gw'oteekerateekera emirimu Oteekateeka. gw'oteekerateekera obulamu obulungi Yeah. gw'oteekerateekera okunyweza amagenda n'ebigere byo biteeke ku lwazi Yes. tukwebazizza Tukwebaziza. kubanga olina ekisa Yeah. olina amaanyi era oli mulungi Yes. weebale Weebale. weebale Weebale. weebale amen kama abawo omukisa Amen. kusabidde nze yiga Peter Abyokya tuli Kasubi obuweereza bwaffe buyita House of Victory and Miracles International Ministries eyo page yaffe era ya Facebook essimu zino zenkwata kankuwa enamba eri 077 mukaaga 0776 57 57 68 68 27 27 eri 070 0700 13 13 71 71 63 63. omukama abawo omukisa bye